mwaka gwa 2021 twayingidde omwaka omupya omwaka ogwa kasatiro gukyali mwaka kasatiro k'ebyobufuzi kangi nnyo twongera okumaliriza mu sabbiiti empya n'omwezi omupya n'omwaka omupya tugamba nti weewaawo eggwanga lya Uganda lirimu bingi nnyo bye tugenda okuba tutunuulira eyaddewo sabbiiti ewedde ku nkomerero ya sabbiiti ewedde waabadde ensonga zadde nnyingiko akakiiko ak'ebyokulonda katandise okugaba obukonge obulaga abantu we balondera nabwo wabaddemu emivuyo banji bagenzeyo tebyatambudde bulungi awamu tebabusanzeeyo ebyo nebyo tugenda byogerako nnyo amanya nze Mawadi Wamala program omunyo ku makya tugenda batunulira ebintu bino byonna nga byatandise tugamba saa 12 paka saawa nnyawali ez'okumakya tujja batutambula ffenna naye nga ozinawera ate wali 2 April ajja kujja ate abatwale paka wali mugero olwanajja ate naye okubeera nga afundikira omunyo ku makya okutwaliza wamu kunnafika akulamuseeko tubeere nga tutandika n'ensonga zetulina olwaleero nnyingi kozo tugenda okuba nga twogera naye kasooka ate akulamuseeko weewaawo sabbiiti engeri gye kiri nti mpya ebikutawaanyizza mu sabbiiti ewedde oba omwaka guli bireke ate tutambule obulamu busobole okuba nga bweyongera mu maaso abalwadde tubasasiddeko nnyo tukusabira omukono gwa Mukama Katonda gukusinkane osobole okuba nga owona kubanga ekitabo ekitukuvu ekya Bayibuli kigamba nti Mukama Katonda awonya endwadde zaffe zonna n'olwekyo tofaayo togamba nti ate nze simanya abasawo nze ate bikoze bitya omutonzi wo awonya endwadde zonna abafunye ebirungi tubajagulizaako Mukama Katonda yeebazibwe era tusaba ayongere okunyweza ekyo kyennyini kyatadde mu kibatu kyo kati gwe atuuse ku buwanguzi obw'enjawulo Mukama takuwadde oduulira abalala akuwadde osobole okubeera omukisa eri abantu be abalala tobakaabya maziga tobalabya nnaku ne Mukama Katonda anaakuwa omukisa nise nabwire busitemaniyo yintula ndaho bahesaho mwesi abaana bengo mukyedinyeho omwenengo ohesireho abaraga bashange abawuno okukonyaho usende omulongi abateremu omukisa omunyuku ekyuli kubahwanjire naye nga zibula atudde ku Salt FM nayo yatandise dda n'olwekyo teekako owulirize combination y'abasatu abo Lawrence Mujozi aka Black Lives Matter awamu n'omwana w'obuwala omumbeja kasa ojja kwagala program yaabwe ate n'emboozi ze boogera zizimbira ddala. Good morning, njagala kwagaliza wiiki ejjudde essanyu yayawukana ku munno olw'ennaku enkulu ze tuyiseemu kati zaawedde muddiŋŋane wabeewo okukolagana ate tulabe omwaka 2021 nti gutambulira ddala bulungi nnyo. Awo tuba tutandise mu butongole ebula ennaku 10 akalulu k'eggwanga lyonna oba akamu okuba nkatambuzibwa naye nga mu kino tubaliramu n'ennaku ziri ez'okulonderako olw'14 kitegeeza nti officially tubuzaayo sabbiiti nga emu campaign okubanga zitambula. Mwami Museveni yali ategeeza nti awumuzza campaign naye ate olwaliro agenda kubeera ekisolo eyo ku bannaffe aba NRM n'abalala bakyatambula. Mwami Kyagulanyi agenda kubeera mu bitundu eby'ekakumiro eyo n'abalala batambula. Sabbiiti eno esembayo kitegeeza ebeekola kinene nnyo ye final touch final beating okuba wano ogattagatta n'ogenda ng'okombinga okakasa ddala abalonzi nti gwe ogwanidde okubanga oweebwa obuwagizi mu kulonda okwo okujja okw'omwezi guno gwennyini. Twagambanga omwezi ogujja omwaka ogujja katubala sabbiiti tuga nti sabbiiti eno yennyini yegenda okubanga efundikira gwe gunaga tujja okwogera wali eri nti sabbiiti emu yokka esigaddeyo okuwenja akalulu. Naye mu bitundu eby'embaala eyo mawulire gaffe agasukulumye wabaddeyo bannaffe ba crime preventers nobajjukira nti baaliwo nnyo mu biseera bya Inspector General Kale Kayihura yabaleeta ku poliisi ez'enjawulo ne babayimiriza kakati president yabalabayo gye baali bonna n'abalobinga ogenda mu maaso okubanga banoonyeza akalulu babadde embaala eyo nga bakukuluma nti bagenza okujja mu workshop gye bazzeemu abamu batunze bukoko bwabwe balala batunze bintu byanjawulo okujja katono tebalina bagenza otuuka babanja ka transport akabazaayo nga baga nti we mwazze akasente mugenda kasanga mu ssaako bo babadde nga bakola ne babagamba musaaga babadde nga bakola babadde nga anti baali baawumula babadde aido bo badde oli aido toli active employee guarantee ojijja wanti kangende wa mukama wange anaapa akano kabadde kasente kabayise babeeko kabatendeka workshop ey'enjawulo kati karifanda akabazaayo kaleesa obuzibu nga babaga nti ffe twazze twatunze enkoko twatunze maleewa okutuuka wano ez'abasentebe abakola emirimu egy'amaanyi gye gibula kakati baneno ba crime preventers ababadde eka essuubi baalijjewa nti katugende ffe banaatuwa akagundi kaffe anti babayise
baba bayise kati balinga milioni 2 mukulu wa mala tukiteekebwe tuti kansooke okulabula abantu bonna omuzogo tugulina nnyo wamala mpise agenda kuntwala out nengenda ngensawo yange enkalu ati baba basuubiza olwokuba yampise ate ansuubiza okunsasulira kati musuubira ne transport yampokola ki okuddayo anyway tetubanenya kubanga eno government number baba basuubiza baba wasuubiza oteekwa okutuukiriza anti era waliwo ebisuubizo bingi olabye omukulembeze w'eggwanga waliwo gyayise ng'agamba nga abantu bamugamba mzee ekyo wakisuubiza mukiri ekisanja bwe wajja wano mu mwaka gwa 2 kati bekyasinza obbajjako balowooza nti waliwo omuntu yalidde kasente kaabwe akalina okuba aka transport kubanga baga nti n'okubayita okusooka okujja e Kampala era baabalekayo ne batabawa aka transport kabazzaayo bava Mbaale bava wawa naye kati bano officially babadde Mbaale batambudde bavudde mu bitundu ebyenjawulo bazze babongera obbabulira enjiri eya campaign ne manifesto okulaga nti 14 balonda Mwami Yoweri Kaguta Museveni kubanga bangiko babadde idol nga bali n'okuuma akalulu ka muzeeyi ye message baadde bagenda bateekamu naye beemulugunyiza bagamba ani akutte akasente kaffe akalidde katongere emboozi eyo n'okutuulira ddala bulungi tulabe ensonga y'okusuubiza abantu ebisuubizo sente ziyinza okutambuza ebintu byonna singa tebituukirira ate lwaki bano abantu bagenze mu maaso ne baprotestinga n'okwemulugunya ku kasente kaabwe katulenge tudde twongere okubaako kitongere okutunuulira ku mboozi eno. For transparency, we are ready to act. You saw what happened in Bududa. Did you see? We shall make sure we put order all those people who will be at Kupras and who will promote corruption. Thank you so much. The future, which future we securing? Yes. When we are when the people are poor. Future is this one. We are still suffering, they are making us. Which future? Which future? We are poor. We even put in our transport to become poorer. Again, they are telling they want us to remain poor. I may be blessed, but I may not capture the whole area because I'm lacking motivation. All in all, it requires facilitation, of which I don't have. So I started transport refund because for meetings they have to refund you. Lunch, we never had lunch. Breakfast wasn't enough for everybody. So what future is that? Selling our hands to get transport to plan flow. From Buko back to Buko without any transport coming back and fro. And we're supporting him. We did a meeting there. We came back without even a single coin. We have families. Yeah? And they're telling us going to mobilize people. Mobilizing what? Using what? This time we cannot accept. For the third time we have been here, we are not facilitated. But we don't know, is it the nature that whenever they call people, they don't give back a transport? They call us cadres of NRM. But finally, as a card of NRM goes back without anything in their pocket, which is like transport refund also. Never implemented like never on Yakaruka Mzee, you know, Fingaba implementers, so I would do more 2 million. Ngaba implementers. Mutumanyi China Ambazi, what so 2 million babira bakulembeze bakora implementers mpaka kuchana. This money, as they have said, I also repeat, it's not for election. Kazi zile kama muda sio za kura, si za promo. It's to empower you as a group, as an individual. Embeera ogirengedde akasente kafuusa akasente securing your future bagambye you become poorer oteekamu the more you become poor the more you become poorer but the future is in the future and you can't secure your future when you're poor balemeredwa just okubeera patient anyway waliwo ekibuuzo kye neebuuza ate obanga oliawo kirumya omutwe ani azannyira mu misaala egy'abakuumaddembe saako n'abasawo
sente zibaayo tebazizanira abantu abo ababiri bwe zibanga ziri anti bwe zibanga gye ziri lwaki babeera balinda abantu baneena abagwa mu biti ebyo ebibiri okusooka okwemulugunya ate kibi omukuumaddembe okwemulugunya n'omusawo emboozi gye twakola ku nnaku olwokutaano gijjukira ey'omusawo eyayonoona doozi z'okugema gundi ekirwadde kya covid-19 ezisoba mu 5 naye yo tewa nsonga lwaki yazoonoona yayina ensonga akagundi kakajenjegule ke yagwamu ateeka okuba nga naye yalina obutali okwemulugunya kwe tekwategereka nsonga ki anti kakati abaffe wano abamu ojja kusanga nga tajja kwonoona ddagala amanyi nti bajja mukwata n'omukono ogw'ekyuma naye g'osanga n'omugamba musawo mpulira wano wannuma si gwe gwensosa okujjanjaba g'osanga omukuumaddembe n'akuyimiriza n'omuwanda muntu n'agikumenyezaamu kubanga naye bambi obwongo bumuli wala tamanyi bawaka bagenda kulya ki tamanyi kikyazzaako transport yamuzaayo n'ebirowoozo nga bingi njagala kusaba gavumenti yaffe sente z'abakuumaddembe ne sente z'abasawo weewaawo n'abakuumaddembe tuyinza bayita bakuumaddembe baliwo mu mateeka nakati abo ku mulembe gwa General Kale Kaihura bali mu campaign anti naye baliwo mu mateeka badde ndoozanga kati singa babadde tebali mu mateeka kamera kamera ndabi bawaddenga oba 5 mu something babadde kamera oba yebawanvuyiza ne beranga bangi enkuŋŋaana z'abantu 2 naye bano badde ndowooza nga 5 just naye ndowooza kino kiraba kati abo bagenda naye bagenda okutandika okumobilizinga bannaabwe naye ng'olwedde bali biased simanyi sente mekazi adde bakanyizaako kubawa kuba abamu nga bagamba twakajja emirundi 3 twagenda naye enkuŋŋaana za NRM zonna zibaddemu okwemulugunya akasente buli gye balaga bonna abamu bagamba mutusuubiza 3,000 mutuwa 2,000 mutuwa 10,000 kakati nga 50 naye ensonga ya sente okusuubiza abantu sente bata ekibiina ki bagamba mass party erina akasente erina buli kimu naye bano beemulugunyiza ndowooza omuli awo balagenda maaso nasotinga ensonga zaabwe nagenda maaso yali Ssaabawandiisi eyatugamba gye buvuddeko nti ensimbi naddala ez'akalulu ensonga ekwatagana ku kuteekateeka akalulu abagenda okuba nga bawenjeza NRM akalulu basingire ddala kukola mu nkola ya mutima gwa kibiina naye nga zo sente tezikola ki teziriyo kati bwe baawa obugaali nabo bali eyo tebandi basuubiza nti tugenda bawa sente bandi bagambye nti mujje kakati omuntu atabadde mu active service onamujjawo kati abantu baba bongera kwerabisa oba oliawo bategedde nti batono omukyalo oyo agambye ne breakfast teyabamaze bonna kati bayinza okuba nga babadde basuubira oba abantu nga 2 bokka naye nga abaddewo kati naye ayinza obba nga akyabanja service provider ojjukirira bwe bagenda mutabamiruka abasajja abaagabayo emmere n'abakyala abaagaba emmere bamala kwekalakasa kugenda mu kooti okubawa akasente kaabwe nga tabamiruka omulala agenda kuddako ababawa ennyama ababawa biki byonna basigala bakyabanja naye politics yoyo bwatyo ndowooza bw'aba alina okuba nga atambuzibwa munnabyabufuzi kasita omuwoola manya nti omusizeemu bannabizinesi mwenna kino mukimanye munnabyabufuzi kasita omuwa ekintu tulinde kampeyini bwenaggwa oba tulinde enkyo oba sabbiiti ejja gwe kasita okimuwa nga takuwadde cash manya nti okoze eki omusizeemu mu mutima mulungi tovaayo kumubanja tovaayo okukola kubanga ekisookera ddala bw'anaayita mwanya akugamba nti bagenda kukkiriza gwe bisaati biteeteeyo okumutuukako oli aba afuuse muntu munene nnyo aba wa mugaso nnyo kukola ki kutalaafiya mwina ebigambo kakati amufunze oba okoze wamala kyakoze eki kyagambye so kakati bano tulina n'abamu gye bali ng'agamba nti nze gwe mulaba wanene akalulu ka simanyi 2 saafuna yadde n'ekikumi paka kati naye kati abo babivaako abasinga obungi unfortunately babaleeta ng'ali ku deathbed ali mu mbeera mbi n'agamba nze nasaddaaka nnyo n'enkola y'ekibiina kyange n'enkola ntya naye ng'amazima googerwe ekibiina kya NRM kisaanye kyekubemu ttooki kubanga tebiri komoni nnyo mu FDC n'ebibiina ebirala ndowooza tebamanyi bo ojja ndowooza mwoyo gwa ggwanga ojjanga buzze oba si kyo bandibanga gye bali naye nga anaatera okuvayo ku kamera bamwanguyira ne bakola ki kuba kakati oyo bw'abeera nga mobilizer agenze kukunga banne kunoonya kalulu kubanga era bagenda n'okukakungiddewo nga tanaba kuva mu maaso go nti sekiwayinza kifuture agenze nga mukambwe mukoowu muzibu bw'atyo munyiivu bw'anaagwa ku munne omulala oli gwe batakwatagana naye baneyisa batya mu mbeera kuba bwe bagenda muri ttiimu era ezigenda okukuuma n'akalulu bazibatere ku ssimu sente zaabwe sente bazibasasulire ku ssimu kyemanyi balina details zonna ezibakwatako
kizibu mukaawo kubanga jo campaign ye nare mutambudde si bulungi kulonda bulijjo tekasasulirako bantu kusimu akabayambyeko ku exercises ezenjawulo ndoza zali za cash era bali bavaayo nga bemulugunya ne bagamba nti abo balabika amanya gaabwe agali ku national ID ne ge baatuwa sige bakozesa mukola ki mukuwandiisa sim cards zaabwe so kati ekibiina kya NRM musuubira nti kiina details z'abantu bano zonna babakwate babaweerezeyoko neoziba 55 badde mu kamera bagambe nti abange twafunye sabbiiti eno gye tusigazaayo emu yo kasi ya muzanyo nagambe sabbiiti eno yo esobola obbuyuwa oba obbukuŋŋaanya kati wano kyekye kiraga oyinza obbango z'okumbinga bulungi eri mabega yonna yonna kuba kati wano olina okussa mu gi esembayo eyinza okuyibwa kyoze ng'ozimbira omwezi omulamba oba okukyongerako abantu bangi nnyo akalulu kakyuka mu sabbiiti eno esembayo eriyo omukyalo w'e Kampala abadde ombaka omukyala ebyo byakyuka mu ssaawa eno esembayo sabbiiti esembayo ennaku nga bbiri okugenda mu kulonda akalulu ne kakyukira ddala kati eno sabbiiti yo kitegeeza ekyusa kingi oba eyiwa kingi bulungi oba mubi mu mbeera yonna yonna gye bagenda mu maaso bannaffe abali mu campaign tugamba nti mwongeremu amaanyi n'okutereeza byonna kakati awo bw'obanga akasente kaabuze mukube mu bisawo ebyenjawulo abantu abo mubajjemu okulabika nti ate bayinza obutayisa kabbo bwe basinga okufuna mu iPod bazikozesa anti era kakati mukulu wa mala kyoba omanya buli famire lwegaziwa n'ensaasanya ekola ki ekendeera famire bwegaziwa status erinnya abantu engeri gye bakula bambi mwami gundi buli lwofuna akalimu status erinnya kusinzira kalimu kikoolina katosobola kubanga okulembedde Uganda emyaka 3 mu emeka kiba kitegeeza nti gwe bakulabira ku ddala bano ebabeera bagaba obugaali gwe gaba pichi so kakati munaye togamba nti akasente bafuna kangi mu bantu abo Katumba oye bwana abakwatako n'abatwala ate ekibalo yogera ebisoboka nawe kiyinza okukyukira milioni 2 embale Katumba natuka milioni 2 ez'abalonzi gwe Katumba bw'abeegattako bwanyagambye nti abo bonna bagenda kulonda NRM oba bonna bo balengedde akalulu kabeera abonna complementers eggwanga lyonna milioni 2 bonna bagenda kusagulira kiro kulonda kwa basentebe basentebe babanga ne bakyala baabwe ku dining sapa ne babakakasa munaye daddi obuwanguzi bwaffe naye nga gendo tulawati emabega ati nga mukyala ali kuwani ati kati mulumulu balina okutereeza kati mu ssaawa eno okulabika nti tebabasenda batwala mu campus ndala nze kyensuubira nti kati Bannayuganda tugenda tukula abakulembeze baffe babadde bamanyi nti tuli bato naye kati tugenda tukula sikiwa nti waliyo munnayuganda akyakuba akalulu okusinziira ku bigambo ebyokumumatiza oba nkijeyo bulungi nti just okumukonvinsinga munange tukole kino Bannayuganda kati baawula ani yaani kwani so kakati ne sabbiiti eno esigadde bacandidates kye balina okulwanako bwe butaswala omanye erinnya okulitta tekitwala kintu kinene nnyo erinnya liyinza okuba eri omuntu sekinnoomu mu byobufuzi liyinza okuba eri ekibiina ekiramba oba liyinza okuba eri ababaka okutwaliza awamu oba ne liba eri omukulembeze ku mutendera gwonna so kakati kye balina okulwanako akadde kano kwe kulaba nti ofiisi bwe banaaba bazifuluma tebaliikokko bwe banaaba baziyingidde baziyingira buli omu agamba weewaawo naye waliwo omuntu alondebwa n'ayitamu ate nolabanga biggest percentage egamba gundi oyo ayiseewo ati kyegali ennaku bbiri zikyusaka newerera lumu bweruti zikyusa erinnya ly'omuntu ekifaananyi kyo kati olaba bano babagambye nti ensimbi ze babanja zonna kati babagambye temufaayo konna gabadde mu kabanja aka transport akaki konna mukasange mu ssako anti kati kirimu bibiri bano nabo bayinza okuba nga bataddemu energy okubanja kubanga bakimanyi nti akadde kano gwe balina okubateekera ku bunkenke munnabyabufuzi bw'abaana kusasula olina kuvaayo kati n'omugamba ssebo nnyabo kwekyo kye wankola nze kangende bugenzi ku kamera ogenda kulaba mukubire essimu omugambe ndi waneno ku kitebe kya gundi era togenda kunsasula ojja kulaba bwakankana akole ki azirete naye ate bw'omulinda mbukagwe aba takyalina byate ajja kugamba kikyogenda okukola gwe ng'omuntu so nabo bayinza okuba nga bateekamu amaanyi and very soon mu sabbiiti eno ogenda kulaba n'abalala abavaayo kugamba ffe gavumenti yatugamba kino netakituukiriza NRM yatugamba kino NUP nayo olabe nga bavaayo aba FDC nabo olabe nga bavaayo olyoka ondabira akatogo naye nga
mu byonna byonna okutwaliza awamu twagala kusaba bannayuganda okukuuma emirembe tandiko kyemanyiza kati nti nze ebikolwa ebyefujjo sigenda kubyetabamu kubanga weetaaga kandidate wo okubanga ayitawo weetaaga okuteekawo embeera enaaleetera abantu abalala ate okujja okuwa kandidate wo akalulu ye naye mukulu wa mala amazima googerwe twakavaamu lockdown abantu banoonya ssente abantu tebalina ssente ate baspendings landiroodi abanja abaana b'amasomero banaatera okuddayo waliwo omuntu asobola okubeera mu kyalo nga we gwalinga Uganda bagiyita free market economy gwe bw'oba oyagala kola oba toyagala free entry free exit oyagala yingira ng'oyagadde bwe kikulema kiveemu kati ekyo kindeetera okwebuuza lwaki bba abakulembeze b'omu Kampala batandise dde okusattira basattira ki bakuumaddembe babeko anti bo batidde munange abakulembeze abalina security ate batya muna ebyaliwo olundi bagamba bintu biyinza okuba nga bitereera nalengedde omukyala RCC Hajat Farida Mpima ng'agamba bakuumaddembe mukole kyonna ekisoboka okukuuma ekibuga kubanga munange embeera eyaluli 18-19 yatandikira mu kibuga kakati awo sekawuka kaali kakulumye bw'okalaba okola ki okadduka olina okuteekawo embeera etangira ebyo obutaddamu si kutya preparation security bategekera munda mpolampola ebyabwe bitambulira munda undercover olaba kati ndowooza enforcement ya curfew ennaku zino bw'oba otambuddeko apana muchezo owulira embooko bw'enyooka saawa 2 awo tandika okuyiwa essigiri gwasiika chips simayi biki byonna naye abantu abatukuba embooko obuyinza babujjawo curfew teeka bakukubira mu tteeka etteeka lya curfew order kuliko obukwakulizo nti omuntu bw'omukwata ng'asusiza obudde buno mbooke enyoke obeera omenya etteeka erya curfew bwe ziba nga ssaawa 3 olina okuba nga oli waka okujja ngo olina ensonga ey'enjawulo bakutuse ku mulyango gwo bakukwate bakuteeke kabangali bakuyambeko okudda eka waki anti okunkwata n'okunteeka kabangali kyawukana kunkwata n'okunswanyula embooko kakati ate awo enkya tojja kudda banaye tugenda kubawawabira abakuumaddembe otukuba embooko kakati awo munaawoza nga butuuse eri mu kkooti muwoze naye nga muddeeka bannaye tugamba bannayuganda tambula ng'olina ebikwogerako ennaku zino sabbiti eno esigaddeyo abantu bangi batambula naye nga ate n'obunkenke bungi buli mu bitundu ebyenjawulo tambula ng'olina ebikwogerako tambula wooteekeddwa okubeera nga wooteekeddwa okubeera n'abeeka woobagambye nti woolaga woolaga tulina abantu bakugamba nti ngenze nankulabye naye ogenda okuwulira ng'ali mutungu banaye mutandike okwogera ku mazima munno gy'oba olaga mugambe nti yeeyo era yeeyo naye okugamba nti ngenze nankulabye ate bakuwulire nti bakukubidde luzira biswazaamuko kubanga era omuntu wajja gamba nti nze owange tali luzira nze musuubirawa bw'onaatambula kireereese otyo abasajja mwe bali batambula mpolampola kutebenkeza mbeera bajja kubuuza okola ki wano nga tona bw'onnyonnyola saawa zigenze okola ki muleeta obutali butebenkevu mu ggwanga luli jaamu yakwatakwatangako n'abaleetera okubaamu n'omutima omusaasizi naye ennaku zino ne jaamu takyaliyo aggwayo mangu kakati awo takyaliyo tugamba nti beera mu kifo ekituufu mu kiseera bubonero obukanga abakulembeze baffe mu Kampala eggwanga lina okubeera nga abasuubuzi ebizimbe ebisinga bikalu tebannadda baku tebanadda naye baasitula emaali amasa makalu balandiroodi tebanaba kufuna ababiyingira abaliyo abasigalayo abasuubuzi abakyakakkalabyamuko bw'otunuulira obungi bw'emaali gye balina kati ne gye balina bifo naye temukola ki temuli bulungi anti kati abantu batunda stock neggwawo ne babulwa ezigenda okuleeta ate ekirala kati oli bw'abanga yagaa kantunde birina biggwewo ate ndaba ekirala kye ngenda okukola agamu sitooko mwali mutonoko naye tegaggulangawo paka kati akabonero akalaga nti bw'olimpa ezange nga nange nkola ki nkuggulira nga nkuwa ebibyo so kakati ebyo byonna byonna eri ebyenfuna by'eggwanga budget etunulidde Uganda okubanga egisustaininga mu bitundu with the biggest percentage ekyo kiba kyabulabe nnyo eri ebyenfuna by'eggwanga abantu basalawo okwata branches ne bazigenda nga bazisaasaanya tebakyali mu kibuga wokanga luli kuba bw'otunuliramu okukwata akakadde akamu n'ekitundu oba obubiri osasule buli mwezi ate nga abaclients tebafuna ate omanyi nekyayokulya mugundi mu kibuga simanyi oba totumiza byakulya banno bakuyeeya oba bakola kisimanyi naye bw'otunuulira ensimbi ez'okwerabirira olabirira abakozi obasasule landiroodi okwate omuwe nti akutte bizinesi ye n'agitwala mu kitundu kye n'asasula oba oliawo emitwalo 7 nga tekuli transport amanya nti kasasula renti yekka waali asobola okutambulawo obukozesa ensimbi eziri half zabadde akozesa
nga sobola n'okuddayo eka bwakiri oluusi n'ali ekyemisana n'akomawo oba okumuleetera waali okusinga ate okujjanga wadde ajja mu kibuga n'aspendinga ku transport n'aspendinga ku kulya abeera because almost cut by half. Abasobozi mu kibuga tebaddayo kulya kyamisana. Kozi baba bagenze kulya birala naye babeera omwo ne batumya buli ayitawo leeta tulye. Ati kati wali obeera okendeezezzaako. Ate bambagamba nti okulya nkuzibwa kusinga ate okulya ennyo ng'olidde omulundi gumu. Lya kano lya kali often beera ng'olya okusinga ate okulya omulundi ogumu. Bw'ate ofuna constipation biki tuyita eating disorder. Kakati awo nabyo lifestyle bwetu nayo bwekozesa abantu abasinga naye nga eggwanga erya Uganda tugenda mu nteekateeka ez'akalunga bwe tugambye sabbiiti esigaddeemu tugamba ekikulu kya kuuma ddembe buli omu abeere unity and diversity kyeki mu Luganda nti mubeera mukwatagana naye nga temukwatagana nti oli wa NRM oli wa NUP oli waki naye nga mwenna mukwatagane wadde temukwatagana mutambulira wamu oba oli awo ne mulowooza buli omu n'alowooza nti ali ne munne naye ng'ate buli omu ayawukana ne munne mu bwongo kati awo tubeere na kimu ekitugatta nti eggwanga erya Uganda eggwanga erya Uganda nti oyinza okubeera omunyankole oyinza okubeera omuganda oyinza okubeera muki naye nga ffenna tuli bannayuganda kyekikulu kyekina okubanga kisookerwako tuli bannayuganda. Uganda is bigger than bino ebyaffe byonna. Uganda nene okusinga omuganda nene okusinga omunyankole nene okusinga omunyarwanda nene okusinga NRM nene okusinga NUP ate nga tuteekeddwa kutwagulibwa olwa buno obutonotono obwaffe bwe tulimu. Oli muganda oli muki kitegeeza nti sigala gy'oli naye Uganda ennene esigale ng'eri wamu ng'esobola okusigala awamu singa ffenna tubeera tukwatagana tusobola okuba nga tugizimba okugenda mu maaso. Obuli bujja kuggwa ennaku z'omwezi 14 oba 2 oba 25 oba 3 naye ng'eggwanga erya Uganda lirina okuba nga lisigaddewo. Okuggyako ng'otugamba nti tukitwale nti abakulembeze be tugenda okulonda mu gavumenti empya gavumenti eddako gye twesunga be bagenda okutujja mu bunnya. Buli muntu alowooza nti ali mu bunnya. Mukulu wamala omuntu tasobola kugamba nti ndi kitole ne mukyala gundi gwe yakawulira ng'ate kyekyokulabirako naye ng'ate amunyaga bunyazi. Oba kivuddeyo bulungi nti abakulembeze baffe enneeyisa gye mweyisaamu eviiriddeko bannayuganda okulowooza nti tebali mu Uganda. So kakati bannayuganda kitukakatako okwerabira byonna bye tukoze. Omwaka guli gwalimu bingi twatambula nga tulwanyisa obuli bw'enguzi n'obukenuzi naye nga bwaggwawo gye tulaba omukulembeze gy'alaga agamba ekyo nakibawa nti ate kituukanga. Kakati omuntu eyaweebwa ekintu kye gavumenti ne wabaawo omukulembeze atannamanyika oba amanyikiddwa yakyezibika tasobola kugamba nti ali kimu n'omukulembeze oyo. Kakati tukitwale titugenda kulonda abakulembeze abagenda okukyusa buli kimu ekibadde kyagaana oba tutuusaako buli kimu kye tubadde twesunga n'okulwanyisa kye tubadde tulaba nti kibulamuko. So tuteekewo embeera ey'emirembe ate Mukama Katonda anatukwatirako kubanga Uganda a government for God and my country. Katonda yasooka ebirala ne biryoka bikola ki ne biryoka biddirira. Tugenda kumulamu Katonda nnyo bwe tudda kubanga tugambe Uganda ly'ekkula lya Africa, Pearl of Africa teteekeddwa kutaagulibwa lwa byabufuzi lwanjawukana ze mulina awaka ze mulina mu buwangwa bwammwe mu ddiini ebyo bitono nnyo tebiteekeddwa kuleka nti biyuzayuza Uganda eteekeddwa osigala nga eri kitole even after 14 oba ennaku zonna ze mugenda okubanga mukubiramu obulu. Katudde katono nnyo tulaba ate ebifudde mu mpapula z'amawulire tuvaawo omulabi owa Salt TV. Soul Television, Femunyo. Kampala was the genesis, taking over the city and the outskirts on 107. Now covering the whole nation and beyond. Bududa, Palisa, Budadiri, Budaka, Mbale, Sironko, Busia, Tororo, Bukedea, Butaleja, Chibuga, Chankwanzi, Mitiana, Mubende, Chiwale, Chenjojo, Chegegwa, Chiruhura, Sembabule, Raka, Gomba, Yantunde, Masaka, Kalungu, Luengo, Utambala, Bukoma Nsimbi, Kagadi, Mbarara, Chinja, Bunyangabu, Toroko, Bundibujo, Kasese, Kamwenge, Chitagwenda, Burahia, Rengoma, Karambi, Muguso.
anywhere in Uganda. Soul FM got you covered. 107 Kampala, 97.5 Mubende, 102.6 Mbale, 95 Marara, 98.2 Jinja, 90.3 Fort Poto. Advertise with us and make your business known to every Ugandan and the rest of the world. Soul Television, Femunyo. Yes, mura Soul TV tukulisema okumulamu kukyagenda maaso tugenza okumulamu wali nga tumaze okulaba abanaffe ba crime preventers tubyatambudde bulungi akasente bagamba batabajjaamu kati bayinza okusigala nga bali kuganyana naye anyhow Daily Monitor ina byawandise wano omuntu omukulu agambye nti obulamu bwabo abagenda mu bwekalakaso obwaliwo nga 18 ne 19 bakubika ebifaananyi byabwe wano bangi mulimu abavubuka mulimu abaana mulimu ne bannamukadde bangi nnyo wano abawandiikiddwako n'ab'enganda zaabwe bye babajjukirako ku Fateful Days ezo olw'18 ne 19 bangi bajja kulwawo nga bakyafuna trauma mu bwongo bwabwe ebyabatuukako okuviirwako ab'enganda zaabwe abamu baali ddala mu kwekalakaasa ate abamu tebabiriimu wadde bangi bawandiseeko wano n'obufaananyi bwabwe babutaddewo wano ku mutwe omukulu ogwa Daily Monitor. Kitalo nnyo olunaku olwaleero nnaku z'omwezi zirinnya omwezi gwa January omwaka 2021 Yoweri Kaguta Museveni muna NRM agenda kubeera Kisoro. Patrick Oboya Muriat wa FDC agenda Kabaale n'abe Rukunjiri mumulindirire. Kabaale mukubi baagaana. Okusinziira ku programu yali Kabaale. Bayinza omukubirayo tia gas. Nga bamukubira Jinja Neri. Yali agende Tororo. Kakati abe Kabaale ne Rukunjiri. Anti ayinza okubeerayo naye ng'ali ku gundi ku media. Okay. Ngali ku media. Naye Rosa ante ajja kuba ku media. Ayinza okubeerayo nga tiimu ez'ebizindalo ziyitamu nga zitambula. Ezo zote baziwera nsubi drives so amuri yagambye ajja kubeerayo yonna gye nabo wadde baaganywa physical ajja kugendayo. Kyagulanyi yagamba yegondera amateeka. Robert Kyagulanyi muna NUP ali Mubende saako ne Kakumiro. Norbert Mau wa DP ali Kenjojo awamu ne Kyegegwa. Mugisha Muntu muna Anti ali Mukono Buyukwe n'abe Buvuma mumulindirire. Ate abantu beggomba ne Butambala mulindirire munnamaje Henry Tumukunde. Nancy Kalembe abantu be Mukono Kayunga ne Buyukwe agamba nti ali wamu nammwe agenda kutambulira mu bifo byebimu ne gundi. Okay. John Katumba ali Jinja Yiganga awamu ne Mbale. Freddy Mwesije agenda Nakasongola awamu ne Nakaseke. John Kabuleta mu Kampala wano mwagenda okubeera. Mbeera ki ya media obajja physically katulindirire. Ate ye Willy Mayambala ali mbitundu byebuyende Kamuli saako ne Kaliro abebusoga gwe muba mulindirira. Government erazenteekateeka ku baana abagenda okubanga baddamu okuggulawo muzigulawo y'amasomero enteekateeka eno bajogeddeko naye eyinza obbaamu obuzibuzibu kye bagambye nti option esooka bayinza okuzza abo ba semi candidates P6 senior 5 ne bannaffe abali mu senior 3 okusookera ddala bayinza okuzza abo bwekitaba ekyombu bagenda kuggulawo bonna bonna abaana bakomewo bayike naye nga musoma mu phases abasinia wano muyinza osomako paka olwokusatu abaana nabo ne basomamu ennaku nga bazaawuddemukko oba okusoma ekitundu abaana ne bajja oluvannyuma okwewala omujjuzo okukendeeza omujjuzo kubanga amasomero agasinga gayinza obutasobola kugulawo kufuna nteekateeka ya bonna naye nga byonna bikyali bya nteekateeka gavumenti ekyateekateeka teraba kuvayo na kyankomeredde naye nga options bbiri zibalina ezo either okusomako buli omu n'asomako ekitundutundu oba okusooka okukkiriza semi candidates okujja kiba kijja kukola mu masomero g'obwannannyini aga private kakati amasomero ago gugabeera gagenda kugoba abaana okuwandiika notice okwewandiikira gabeera gagenda kubanga gabaguza abaana baba bajja kugula notice kati ng'ennaku zinene entono the few hours zebalabikako mu kibiina abasomesa babeera mu kubayitiramu ebanga revision kati ate ekyo kyabulabe nnyo eri omwana ayiga
kubanga wano omusomesa bw'abanga amusomera busomezi wali ng'awandiika aba asobola okwechekinga spellings nti kino kisobola ate nange nsobola okuwulira omuntu kyayogedde n'ekisawa ku lupapula naye amasomero gaffe aga gavumenti awo walimuko obuzibu biyinza okubatawaanyamukko enteekateeka eno batugambye nti ministry bajja kugenda maaso kubanga balangirira ekyenjawulo ku lwokutaano naye nga cabinet eteekeddwa naye okukitwalira recommendation eno balabe kiki ekiyinza okubanga kisoboka naye ng'okugulawokwo basuubira nti abaana balina okuddayo okusoma ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno ogwa January naye nabyekaagamu nga baddayo nejjo bakandidate abamu bazzeeyo olunaku olw'eggulu anti era ge amasomero g'obwannannyini kakati awo bo balina okusomesa abaana bali bo bajja kukola ssente akimanyi nti bw'atasomesa omwana n'ayita abazadde tebajja kukola ki tebajja kuleeta mufunze balwanirira bizinesi zaabwe officially badde balina okubanga baddayo ng'ennaku z'omwezi 11 bayongeramu sabbiiti emu kubanga abamu balonzi bamalize okulonda nga 11 guno ogwa January ate nga tandika kulonda nga 14 anti tambo erina okubanga etandika nga 11 nabongera olw'okulonda ng'ate mbano mulimu era abalonzi basooke bamale okulonda mulimu first time voters abamu abawezezza emyaka 18 kulonda ba president bokka n'ababaka ate bana bakulembeza abaate babakwatako balidda oluvannyuma kale balidda oluvannyuma Amuriat agambye wano it is your duty to remove NRM kiri mu buyinza bwammwe nanteekateeka zammwe okuggyako NRM bw'abadde mu bitundu eby'eruweero bw'agambye abalonzi ab'eddembe ly'abantu ery'obuntu bagamba nti ebitongole bikuuma ddembe bye biri emabegawo obuvuyo bwonna obugenda mu maaso kati mu kalulu aka Uganda ketweteekerateekera okutandika okuba omwezi guno gavumenti eri mu kutendeka abasawo oba abajjanjabi abagenda okuyambako mu nteekateeka ey'okugema ekirwadde ekya COVID-19 ate ono bakulaze plight y'abanurses abagenda mu maaso kubanga bajjanjaba mu impisa ez'enjawulo ezijjanjaba aba COVID-19 ojja basomako obalabe omusawo ayita mu ki ng'agenda mu maaso okubanga ajjanjaba aba COVID mu bitundu by'e Kapchora bakuleetedde omuguwa oba akasatiro oba omuliro oguli mu ntebe y'obwa Lord Mayor Andrew Timothy Mangusho Stephen Batya ne Cheborion Proyem bagambye nti bagenda maaso n'okubanga balwanira entebe y'obwa Lord Mayor ne wano mu Kampala entebe y'obwa Lord Mayor tebaddeeko bugumu nnyo kiki anti bawera campaign nga tebanawera campaign bawera campaign mu Kampala physical campaign teziriyo omulodi abadde ali mu bitundu eby'e Kenya nga jjanjabwa yakomawo era bwe yagenda mu kooti omusango gusalwa ng'ennaku z'omwezi 6 kwe kwosa enkya omusango gwe yawaabira akakiiko k'ebyokulonda ejja besigadde lunaku nga 5 okufundikira campaign balawo ba campaign zidda bwezibanga campaign zikomanga 12 omusango gusalwa ng'ennaku z'omwezi 6 then balabe kiki bazzaako bakulaze waneeno mukulu Matiya Lwanga Bwanika ng'afukamidde bamusabira lino liringa sinzizo kati bakugamba nti batandise nabo oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okuwera ziri eri enkola zirabadde batambuliramu ez'okuwenja akalulu kakati bagenda mu kimu masinzizo waliwo bakandidate abamu abatuuka mu masinzizo agamu ne beebazaako ensusa abakulembeze baamu nti we tugenda eri awalala kati abamu kye bakola bafuna emizindaalo gyabwe bulungi n'agisiba ku mmotoka n'atambula gisigala nga gitambula ku mmotoka ye emmotoka zaabwe bafuna bitrucks ebyenjawulo ne basibako message nebeera nga esigadde etambula mu bitundu bino bye baaganyemu campaign ng'eya mwami Simon Wachi bwe bityo bwezityo zonna zigenda ziweereza message yaabwe abatasobola kutuuka ku mikutu egy'enjawulo okuyisaamu message yaabwe nabo bazze bagamba waayi kibawe ekyokuyiga betugenda okulonda kati mubeeko n'ebintu byemukolera abantu bemukulembera omuntu alabire eddala ng'obutawa fedde kalulu neera koma waaba akoze roosi naye buli lwe mudde eyo ne mugenda ne mulya akasente kammwe ne musuubira okudda okutuwaako obukunkumuka nga tunaatera okubalonda ebyo bye bibaawo akalulu bwe katuuka musattira kale bangi bali mu strugglinga waliwo no munnaffe former state minister mu office ya Saba minister munnaffe Nyanzi naye agenda maaso mutundu ebyebusujju eyo tebitambula bulungi bamutaddeko tabo bangi abazze okugenda maaso okubanga bamuvuganya tugenda kumulamu katono nnyo bwe tunadda tujja kugenda kate ebweru w'eggwanga naye gwongera okulaba naye ate katulabe omusomesa teacher kyatutegekedde mu byafaayo olunaku olwaleero